tutuuse n'olunaku lwa leero alina emboozi mulindwa. Bino si byakwewaaniramu nti olw'okuba kakati talk of the town eriwo mu kibuga saako ne mawanga gonna boogera ku ddiini lubo wasaava. Kino kye nakoze mwatu tekikoleka okwesimba mu bakalimingo bya bano n'obaanika ensi n'ebategeera. Ababadde batamanyi bulungi byenkola bampitagano mazima. Kino ekintu nkikoze okuva mu mwaka gwa 2017 n'okutuuka essaawa ya leero. Mbadde nnyanika abantu naddala abo abakola ebintu ebinyigiriza omuntu wa wansi. Ffenna twagala eggwanga eririmu okwesiimisa n'okweyagala. Oba oli ku opposition oba oli ludda wa wonna gy'oli, you must do things in a proper way. Oleme kubanga ate olumya abalala. Ekinkomezaawo olwaleero ndeese olukalala lw'abasajja abawerera ddala abaalidde ensimbi, abasajja kakati ate abatandise okwewala omusajja eyabayirawo omubiri n'abawa emirimu nga babadde tebalina mirimu abamu ku bo, nga n'abamu ku bo emirimu gyabwe yaliniyo wenze contract zaabwe zaabadde ziweddeko. Bendeese olwaleero. Gano Mazima Broadcasting Service, Africa Special, Uganda ey'enkya. Bw'otusangayo subscribing n'akadookanyige twongere okuwa obubaka nti tutuuse. Ate era goberera emikutu gyaffe gino wammanga. Tarzan Media Concept oba TMC ku Facebook kwetuli era tusangibwako. Kyekitongole ekikulu ekyazaala Gano Mazima. Era nga buli kye tukola kyonna kisinziiraawo. Mugoberere ebintu byaffe bulungi kubanga bye tukola tumala kubisengejja ne tubyekenneenya ne tulyoka tukuwa ekituufu. Nga sinnakusumululira lukalala luno kuba ate luno olw'olwaleero lulimu ennaku nnyingi nnyo. Abantu bano si wali wabadde abasuubira nti bayinza okwefuula amangu gano bwe gati. Nga n'okulayira tekunnatuuka kakati batandise okulaba nti omusajja takyalina mulamwa ku lw'okubanga bamubbyeko obuwanguzi bwe. Kati b'essaawa ya leero bakisudde. Lwaki njogera nti bamubbyeko obuwanguzi bwe? Kuba naye yennyini yavuddeyo n'akikakasa eri eggwanga nti yawangula by 54%. Ekitegeeza nti alina obukakafu naye yennyini okukakasa nti yawangula okusinziira ku ebyo ye bye yagoberera ebyava mu kulonda. Ebya kkooti mwabirabye bwe byaziringitanidde, kakati ne tukomawo mu kkooti y'abantu. Eno si diversion ng'abasinga obungi bwe bagamba. Katono nnyo nga sinnatuuka ku lisiti eno gye ngenda okuwa olwaleero, njagala tukkaanye mu bino ebintu. Abantu nga bano modulo bano bakalimingo bya beeyambisa akaseera ak'akavuyo bwe kati ne bakukusizaawo ebyabwe mangu ne biyitawo. Mugenda okumaliriza okuba nga abatereera muva ku kino ekibabuzaabuza okugenda okukakana ng'ensonga entuufu baziriiridde muli. Bano abasajja ssente baazirya, si byakulimba. N'ebifo gye babasisinkanira bonna n'abaabatwala nja kubibateerawo. Si kubakandaaliriza, sigenda kuyiwawo buyiyi ng'ayiwawo enkuba, nedda. Njagala nkuwe omu ku omu omale okwekenneenya, weekenneenye naawe wennyini otuuke okugamba nti ddala kino kituufu na kino kituufu. Nabagambye wabaawo awakana aveeyo ya challenge ng'ateekewo ekituufu. Bwe baba bwe njogera nti baakuwa obukadde 8 nga gwomanyi baakuwa 6, jangu otubulira 6 olwo lwe baakuwa kuba nkimanyi ssente baazikuwa. Abankubidde ku masimu ag'okuntiisatiisa mwembeebaza nnyo kuba ate munnyongedde buvumu nsobole okwongera okusumulula ebirala. Bwana Mayinja weebale nnyo. Gwe ssente z'okimanyi wazikwata ng'ennaku z'omwezi 30 ekisozi gye baakutwala n'ozikwata. N'obujulizi bwonna weebuli nja kubukuwa. Nze ne UCC yantwalako nno mu kkooti ne tufaafaagana nayo n'empanda ng'ekakasizza nti obujulizi mbulina kuba sikuba bintu bitalinaako inki. Wiino wange wa peeni si wa penso. Abasajja baaba genda mu maaso n'okusubscribinga tukuwe kye weetaaga. Ogenda kumanya leero twagala abantu 10,000. Bwe nfuna abantu 10,000 ngenda bateerawo ekizibu mu Uganda mwena buli muntu agenda kutya. Bino bikyali biwero obutabalimba. Ngenda kubuulira abantu abagala okudduka emisinde okusuulawo ekibiina ng'ate babadde babayimiriddeko. Ngenda kuleetera abasajja abaakoze emikago ne balya ssente mu musango ogwabaddewo n'ebintu ebyabaddewo byonna okubiraba nga byagenze bwe bityo. Ngenda bikuteerawo. Kakati lisiti yeeno
katukonekone kanti ndigwa mangu speed ya yiri express teri kuyimirira nsobola obikuobere ngo bitegedde bulungi abasajja bano bagenda bali babagobye bali mu ddobonkana w'ekibiina kyabwe ekya DP bamaze okufuna obutakkaanya ne pulezidenti waabwe Norbert Mao nga bakayanidde ekibiina kibalemye okuwangula bali mu kibiina mu kibali bayise DP block baleta DP block eno ne bagalo girimbika ku musajja omusajja n'agiyimiriramu n'agitunda n'agiteekayo bwe mala okukwatayo ne bagireeterako obubiina bwabwe nabukugambye lwano kwono kwaliko PDP kwaliko SDP yali amabike emu yali Abedi Bwanika nga bamanyi nti senga Kyagulanyi n'abatuuse okubanga ayagala okuteekawo ekibiina eky'ebyobufuzi mwana ayimiririra okwesimbawo bagenda mutega obubiina bwabwe abeerenga mukozi waabwe kino n'akibuuka era kyabakuba surprise okuba nti Kyagulanyi yasobola okukola ekibiina ekike ekya NUP bonna ne bakayana people power biki n'okutuuka essaawa ya leero kakati bwe bamala okumanya nti essaawa ey'okugenda okunominatingibwa bw'onoba tolina tiketi ya NUP togenda kusobola kuwangula kalulu baasituka mu mugendo ogwo gwe mwalaba ogunene nnyo abasajja abaali bambadde bwepuloni buno bwabaweereza emmere ne bayingira NUP lisiti eno gye nkulaga olwaleero tebakyayagala yadde okulinnya emagere nga bagamba mbu omusajja agenda basaba ssente z'amafuta ddala ddala osobola okugaana okuwa taata w'emmere ng'ate yakuzaala n'akussa mu nsi n'akusomesa n'akuweerera abamu kumwe emirimu gyabadde giweddewo kuba mwabadde temukomawo ebisanja bye mubadde mumaze mu palamenti bibadde bimala naye ne mwerimbikira ku musajja n'abayingiza palamenti kati essaawa ya leero mwe mudi campaigninga campaign mbu zaataddewo simanya abamu badde mukubira abantu bamwe ngenda kubulira n'abo abakubidde abantu amasimu be babadde bagamba nti bagende beekalakasa ate oli n'agamba nti nedda nga bwe bakuba amasimu mbu temwekalakasa nambeemu yoono bannange ono simanyi kyamukolera kuba nza n'okulowooza mulinako olutalo olw'ekkobaano olwaddala naye ate munange sirina nkusanga busanzi ng'oli mivuyo Bashir Kazibwe muganda wange Terera gw'okulembeddemu lisiti eno luli wasiibanga magere nga tebannakulonda kakati olwaleero toyagala nakulinnyayo ogamba omusajja agenda kusaba ssente z'amafuta naye ng'ate yakutadde mu palamenti akuwadde omulimu gwa bukadde 30 ssente z'ogenda okuba ng'ofuna ng'omusaala ogenda kuba ofuna amafuta kumpi ga bukadde 2 buli mwezi airtime akakadde kalamba buli mwezi osanze busanzi nti kakati constituency development fund eyo baagijjawo yali ey'obukadde 10 nabo badde ojja butwala bakuweereddeko insurance y'abantu 8 abafamireyo ddala ddala lwaki teweebaza Kyagulanyi ku kyakuteereddewo oyinza omwekokkola essaawa zino n'ogamba nti nno omusajja mubi nnyo katuveeyo ku oyo namba 2 bannange Mukama Katonda wa buyinza Muwanga Kivumbi musajja w'Ebutambala Ebutambala eno situganye yakuba akalulu mu 2012 najjayo omusajja yali aliyo Faizo Kikulukuunyu nga bamaze okumugoba nti talina bitabo n'ayingira direct mu parliament ebintu bye yadde abadde ateesa bulungi naye kumpi ebisanja 2 byabadde akutte bibadde bimumala era abalonzi babadde bamuwandudde najja ne bamuwa akalulu mwana n'amuwa tiketi era omusajja yayimba n'alukola ku ssaawa esembayo nti buli woosanga manvuuli tiikinga abantu mwe njagala mukitegeere ti omusajja akalulu yakabawa nga akabaweesezza abantu yalagira abantu nti buli olaba manvuuli tiikinga n'abamu kumwe baali babakooye oba temwalisobodde na kuyitawo n'essaawa ya leero musirise abaana b'abandi babasibye abaana b'abandi battiddwa ani yavuddeyo okuyamba bannamwandu abo oba bamulekwa abo ani yavuddeyo okugenda okulwanirira abaana abo mu makomera gye bali ekitalya we can talk about the Nubianiri ensi beemanyi we can talk about the Eddie Mutwe bano ba Dan Magic ensi beemanyi but they are those innocent guys ababayirawo omubiri ng'ensi tebamanyi na kubamanya babakwatiddeyo mu byalo byammwe bali mu banoonyeza obululu babasibye olwaleero naye mwenna musirise mutudde mu mayumba gammwe mulinda golola masuuti gammwe genda kulayira naye yabatuusa kalulu mutandise okumwekokkola namba 3 yono kyala bamuyita Brenda Nabukenya ono weruwere eyo ebintu byabwe bino simanyi Yanga Democratic biki DP byali biganye
UIDP yali eganyi era nga bakujja ne mu parliament Kyagulanyi akomezaawo akuyingiza essaawa zino mwekokolo otya mbw agenda kusaba amafuta. Ensonga enkulu eri mu lupapula luno lwendeese abasajja bano batandise okwekokkola omusajja bagamba mbw agenda kubasaba ssente era baganya omulambula ewuwe namba 4 ono mu butuufu yeewuunyisa. Abubeka Kawalya kituufu wakola likodi nobeera omu ku babaka abaali basusudde okulendulibwa ku kadi ya NUP nobeera sipiika wa KCCA. Abantu no bakuyirawo omubiri ne bakuwa akalulu bakansala banno era kyakusobozeseza okusobola okuwangula akalulu ka Lubaga North kyabadde lwakuba nti abantu babadde bakulabyemu obwesigwa. Naye ate ku ssaawa eno otandika otya okusiiwuuka empisa bw'otyo ku ssaawa nga tondaba nakulayira nobeera ng'ate kakati mbu mukamaawo bw'ogenda emagera ajja kunsaba ssente basajja mmwe muleke kuswalira gundi bannange tuzuukuke. Abalowooza nti simanyi bino ndi ku diversion, please, this is not a diversion, it's the reality of the day. Kubira abantu bano benkubuuza oba kubira ku mwana oli abeera ku mujjango gw'emagere omubuuze bano abasajja bakyakiika emagere balabikayo bwabaye enkuŋŋaana bakyamala gagenda bugenzi ne bagwa bugwimagere nga tebabatadde ku appointment nga bwe kyali nga luli koli bagwa nga bugwi nze kulaba ku mukulu kubanga baali balina kye beetaaga. Kakati mumaze okuwalampa mutuuse waggulu muteme eddaala kwe mulinyidde. Buli akola bino byakola byonna ddamu mu kifuba weewu ogambe nti naye omusajja ono mbadde sirina mulimu abamu ku ffe nga tolina we bakusasula kakadde ka ssente ng'omwezi guweddeko. Omusajja akuwadde obukadde 30 ng'omwezi guggwako bw'agenda okuwa okumala emyaka 5 oluvubana ki era kyekibaliisa ssente ng'omusajja abawadde omusaala kumpi buwumbi 5 gwakuwadde mu kisanja kimu. Kiki ekikuliisa buno obukadde obusente buno tugende maaso. Omulala musajja wange bali mwezo situganye kale obadde ku bwa mmeeya bwe Nakawa ku kibiina kya SDP niyo badde tosobola kuwangula kibiina ekyo bubaka bwa parliament awo wooli kati ku basajja b'obadde ovuganya nabo ababaddewo weebuzaabuza mudde ku mulamwa. Tugende maaso. Gonzaga Sewungu Joseph oba lisiti eno ginonyeeko ki sebo ovuga emmotoka ogende emagere oba bakusaba transport bamukusabe kale naye jjukira omusajja yakomezaawo DP block yali ekuwanze ng'ekuganye ng'ekugobye mawunga abeefuulidde ne mukasambidde ninaatuuka n'akuwa. Muganda wange Ronald Mayinja kanyongera okutumira kubanga bankubidde akasimu ng'ontiisatiisa bagenda kunjira simanyi biki olina ebibozibozi awo bye wanyumiriza naye gwe nyongera okujjukiza ssente zo baazikuwange ennaku z'omwezi 30 mu Desemba ng'abantu enkya bagenda 30 awo gwe n'ogenda ekisozi ne bakuwa amajaago. Tereera gwe lya ssente eyo teryakuganye. Bino bireke byakususa okutegeera. Eno waaka eri ku level ndala nnyo ya PhD. I'm the only journalist asobola onyimirira. Nenyimirira ku lwange ku island yange nzekka. Abalala oba tebajegattako balekeyo. Wabula nebaza bannamawulire mwenna abasobodde okwongerayo obubaka buno busaasaanya tubatambuze tububunyise tubwagale tubufollowinge tubusharinge tubukomentingeko ensi ebategeere bw'oba osobola zaayo ssente z'omusajja kwamba laba kakati mutuula bufofofo ekibuga kisattira lwa muntu omu bw'ati eyavuddeyo n'ayimirira ku mazima. Zedin Lubo wasaba Africa Special mbasaba mwongere okusubscribinga nkomawo enkya n'olukalala olulala nkubuulira abasajja ababadde mu muzannyo bannange naye ensi eno nzibu. Okimanyi nti abasirikale bano bye bagenda ne bazingako enju ya Bobby waliwo abaaliriddewo ssente awo okugjawo abasirikale waliwo abaaliriddewo ssente abo mbakuleetera na ssente mmeka ze baabawadde nandi aki gye baaziriddemu olyoka olabe nti mu buli kizibu wano e Uganda ate munnange waliwo akifunamu.
okitegeera waliwo akifunamu naye nga bagamba nti ensi mabuliro omugole abulira mu kisenge awo bino ebintu byewuunyisa ne be tubadde tutasuubira bafuuse ekizibu. Africa Special ye program kwe tuli Dean Lubowa Sava wano ku Tarzan Media Concept wamu ne Gano Mazima Broadcasting Service. Nze sibalinaako lutalo ekyo nkibabuulira mu mazima n'abalowooza mbweno diversion. It is not a diversion. Ntereeza abantu babeere mu line. Bantu mmwe mwakeera ku makya ne mugenda ne mulonda ne mukuba obululu bw'abantu bano tebannaba nakulayira batandise okumera embaliga kati ate bwe banaamala okulayira bano bagenda kuddamu bababuuze